zigenze okuwera saa 7 ez'amalya g'ebyemisana wakati mu bukuumi obw'ekitalo Sheikh Yunus Kamoga n'abalala 11 nga baleeteddwa ku kkooti e Nakawa. Bano batuukidde mu mizira wakati egibadde gikubwa Abayisiraamu abadde babalindiridde ku kkooti. Wali buzibu amazima gajja kusigala nga mazima obulimba bugenda kusigala nga bulimba tebugenda kuwangula leberadi bwe batyo basimiddwa mu maaso g'omulamuzi wa kkooti esookerwako e Nakawa Timothy Munye ne basomerwa emisango egibavunaanwa okubadde obutujju obutemu ogezaako okutta omuntu n'okutyoboola eddembe ly'obuntu. Bano tebakkiriziddwa okubako ne kye boogera kubanga emisango egibavunaanwa gya nnaggomola era nga giwulirwa kkooti enkulu. Ku bano kubaddeko Sheikh Yunus Kamoga, Multaza Medi, Akemu Chinene, Muzamiru Kasauli, Aofat Selunjoji, Okot Alex, Joseph Olanya, Okid Charles, Amiru Chinene, Aisha Nakasibante, Wamune Fahad Kalunji. Emisango gino gyesigamiddwa kukutibwa kwa bakulembeze b'Obuyisiraamu okwaliwo ku nkomero y'omwaka oguwedde. Kubattibwa kwaliko Sheikh Abdul Mwaya, Sheikh Mustafa Bayiga, n'okugezaako okutta Sheikh Jemba Aruna. Wabula Abasiraamu abadde ku kkooti bawukanye mu ndowooza ku misango egivunaanwa abantu baabwe nga n'abamu batuse n'okuwoza ku Munye. Kasita abanga azze mu kkooti kye tubaitwagala kati awo obuvunaanyizibwa bwa kkooti abalamuzi bajja kusala amazima bagoberere ekituufu omutamiivu ne muteeka ku njegere n'abasiraamu oba munyiwa oba muli wambizi bamutadde ku kesi yemu kati omutamiivu yavuzza atya okubeera ne baamini. N'abamu ku basiraamu baneenyeza ababaka ba paalamenti abasiraamu abeesuulidde ogwannaggamba ku nsonga zino. Ba MPs abasiraamu bazze bakwata baseeka bafedde bafuddeeyo naye wano tubalaba ku nsonga za Buganda bavaayo ne bakaaba n'amaziga naye obusiraamu tebabufuddeeko naye tubalinze bajje basabe obululu tetugenda kuddamu kulonda ba MPs basiraamu. Bino byonna biddidde okulumirizibwa kwa bano okubona akakwate ku ttemu lino eribadde libaawo. Anti ebintu ebizze bibaawo emabega yonna okutuuka olwaleero ekyo kye biwoleka. Ebize bibaawo n'okusuubiza kwa zenga asuubiza n'okutiisatiisa bitegeeza ekyo. Omulamuzi omusango guno agwongezaayo okutuusa nga 29 mwezi guno era ne batwalibwa ku alimanda e Luzira. Ivan Kimuli Kigozi, NTV Akawungeezi.